Mwichisera chine guanga liri kubunke nke ulo chiteso, echo kuchusa msemateka ukujawe komo kumiakijo mkulembeze. Chino chadirile chiteso echa letuwa government mparlament mkusoka, nga chino chigendere duwa mkusobozisa government okutuwa letaka nga telisa sude, singa wabao butakanya. Bana Uganda, baze bavayo kubiteso bino okusinzira kubuli omucha wagira. Olwaleero kibiina ekitabo enzikiza za Kristo ekya Uganda Joint Christian Council kisabye ababaka ba Palamenti obutasuulirira amaloboozi g'abantu ku nsonga zino. Wabeerewo okwogereganya ku biki ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe. Bwe tunaayogereganya, osanga tujja kutuuka ku kukkaanya. Osanga twandyetaaze n'akakiiko akagenda okutwala olumu omulimu mu maaso gwa Constitutional Review. Bano bagamba nti amaanyi galiteekeddwa ku bintu ebitawaanya eggwanga mu kiseera kino ng'ekitabakazi ekiri entebe ne nansana. Tusaba gavumenti eveeyo mu bulambulukufu ekizeremeddwa kuuma bantu baayo. Kiki ekiganyi? Lwaki tetusobola kufuna bantu bano abatta abakyala? Poliisi eveeyo etubuulire ekituufu kuba baakwatibwa naye ate okutta kugenda mu maaso. Gavumenti esabiddwa obutavuola dembe lya bannayuganda naddala ng'ekwata abo abeekalakaasa mu mirembe ssaako okuzinda palamenti mu ngeri etiisa. Constitution ya Uganda kye kyokka ekitugatta nga bannayuganda awamu, n'olwekyo nga tugattibwa wamu ne constitution eno, byonna byonna tugenda okwetegereza tubikole nga twetegereza ddala mu nsonga entuufu.